Kunsi kuno, bobo yagala ekitiibwa, kinyuma nnyo, n'osooka n'okyewa, n'omulala n'asooka akikuwa. Naye maama wa Kyobe yeemalamu ekitiibwa, nga ye maama, nti buli lw'ajja mu maka gano, kati alabibwa ng'akasaaniiko, alabibwa ng'ekintu kwegamba eky'omugaso, oba ekirooto eky'entiisa. So ate nga singa yali akedde ku makya ne yeewa ekitiibwa, n'asigalirayo nga maama azaala omulenzi mu maka gano, bandibadde bamulaba ne bavunnama buvunnami, bandibadde bamulaba ne bamuwa respect. Toyinza kungamba nti ng'omuzadde wadde nga waliwo obuzibu gw'ojja buzi n'oyita wuyo omuddiiro wuli mu kisenge olubuuza nti Kyobe aliwa Kyobe aliwa kwe gamba gwe n'ofuula nti buli kasonda konna akali mu nju oyina okukamanya oyina okukatuukamu. Nze nno mbadde ngamba nti ng'abazadde mwandibaddeko we mukoma kobe ng'oli muzadde wa mwana muwala kobe ng'oli muzadde wa mwana mulenzi weewe ekitiibwa muka mwana wo mukoddomi wo akula ng'avunnama buvunnami nga ne bw'aba ayina kintu ng'akirina wansi wa kitanda asobola okijjayo n'agamba kano maama akalye kano muka munazaala akalye nga weewadde ekitiibwa. Naye buli lw'oteebwa kitiibwa gwe n'ofuuka olugoye olusiibwamu mu maka g'abatabani bo mu maka g'abawala bo ogenda kufundikira ng'olinga nga maama wa Kyobe bw'olaba bwe bamuyise essaawa eno. Nti Afi yandibadde asanyuka ng'alabye ku Nazala wene wankubadde nga ne Afi nga Afi empisa za munguba naye tateredde bulungi naye ate senga nga ye Nazala yasigalirayo nga yeewa ekitiibwa ne Afi yandimuwadde ekitiibwa oba ayagala oba tayagala. Naye essaawa ya leero nti batuuse n'okumuyisaamu amaaso bamuyitaka katudde eri kaakati tetukawa mmere enjala k'ekalume kakasiibewo lwaki nti maama wa Kyobe yafuuka olugoye olusiibwamu mu maka ga Kyobe nti yalemererwa okuyimirira nga Nazaala bw'ayina okuyimirira. So nti gwe wenna ali eyo bukwano ng'osuubira nti bw'onoobeera n'omwana wo bw'onoobeera ne mutabani muwala wo oba mutabani wo ogenda kubeera mu maka ge obeere omulamuzi ogenda kufundikira nga mukamwana wo takuwadde kitiibwa oba mukoddomi wo nga takuwadde kitiibwa lwaki nti weefudde olugoye olusiibwamu mu maka ago ng'era mu ngeri y'emu bw'olabaani bw'olabamberenge nti n'emberenge ekyamazima nti mu maka gano aga Kyobe yandibadde muntu wankizo nnyo nga waliwo ensonga ezimala okulemererwa ne balyoka bamuyita najja azituulamu nga ssenga. Kyova olaba nti bagamba ssenga si mukyala ssenga taata naye olw'okuba nti ye mukyala kyava abeera nti abeera ani abeera ssenga mwannyina wani wa taata nti naye yennyini bw'oba otunulamu nti n'emberenge teyeewadde kitiibwa mu maka gano era Kyobe ne bw'aba akedde ku makya asobola okuyisa mberenge nga bw'akola ki nga bw'ayagala olw'ensonga nti naye yalemererwa wadde nga ye ssenga mberenge nti ate tumulaba nti mwangu yanguko eri Kyobe olw'ensonga nti nga ye muntu be bayita bano abakalukalu abatajja busera kwegamba nti ye ne bw'omugamba ekintu ekifaanana kitya tekimuluma tekimuyisa bubi tekimunuguna as long as nti yazze naba nga gusizza ki nga gusizza minsoni ye. So ndi wano gw'okugamba mukwano gwange ali ku vidiyo ya leero nti bw'oba oyina mukamwana kino kitwale ng'ekyokuyiga bw'oba oyina omuko kino kitwale ng'ekyokuyiga ate era naawe asuubira kuba muno mu nsi buli omu azaala n'azaala omwana ow'obuwala n'azaala ow'obulenzi which means nti kirindirire okufuuka essaawa yonna n'azaala oba kirindirire okufuuka ani okufuuka maama w'omwana ow'obuwala mu maka mw'aba akoze ki mw'aba agenze nti beerawo nga weewa ekitiibwa nga gwe nga mulimu ensonga zotateekeddwa kubeera ng'oyingiramu mulimu ensonga zotateekeddwa kuyingiramu nga tebakuyise ate era ne mbeeramu n'ensonga nga zototeekeddwa ziyingiriramu ddala. Yes, ekintu kino maama wa Kyobe ekizimuleese ng'alaaka kirimu eggumba era kirimu omulamwa naye olw'okuba nti ye at first yasooka ne yeemalaamalamu ekitiibwa nga ye ne bw'azze ky'ova olaba nti teriiyo amwaniriza teriiyo amugambye nti oba osiibye otya ate nga mu maka gano byandibadde alabibwa ne bavunnama tusanyusa okulaba maama maama tuwulira wano era dde maama kati tukoze tutya kiki kye tuzizzaako mulamu bamusibye munange oli ne bw'aba ayina akasente ku wuzi asobola okukasumululayo naye essaawa ya leero nti Afi takyasobola kukwata yadde ekikumi ne bw'aba akirina okukiteeka mwani okukiteeka mu maama waani wa Kyobe olw'ensonga nti yafuuka ekisaaniiko yafuuka ekintu wadde nga ne Kyobe manya Afi.
Siye mukyala gw'oyinza okugamba nti mbutuufu gundi alina omukyala n'obeera ng'omwesimisa nda ye yennyini yafuuka ekikyalakyala ekipapula ekiri awo ekyagala obwagazi ebintu okubeera nti ye azza wuwe. So nti bombi bano bakontana maama wa Kyobe ne Afi bonna si be bantu b'osobola okugamba nti ono ye muntu gwe nsobola okwemalizaamu oba ye muntu gwe nsobola okuwuliriramu essanyu wamu n'emirembe. So nze nno ŋŋenda kugamba nti ku nsi kuno twandisanye twewe ebitiibwa buli omuntu lw'ogenda ng'okulirira myaka n'ozaala abaana ne bazaala ne bafumbirwa n'ozaala abaana ne bawasa tandika okubala by'okola tandika okubala steps zo tandika okubala enkyalo zo eriwa eri mukoddomi wo oba eri mukamwana wo wabeewo ensonga ng'oli ne bwakulaba akulaba akutiisa amaaso neereka buli lunaku buli ewatali nsonga neewaliwo omuwala lw'atafumbye emmere gwe nazaala ogende oyombe munange mukamwana lw'atakozebwa ati gwe nazaala ogende omale ensonga ate musimanye omuko buli lw'ayombyeko ne muwala wo n'ogenda ensonga ozituulemu kwegamba n'ofuuka ekintu ekituula mu nsonga ezandibadde nti zituuka okutuulibwamu omuntu owe enkize ennyo oba omukyalo omukulu n'asooka n'aziwumbawumba ne balaba zigenda kufundikira zitya wabula gwe buli kimu maama n'ofuuka ki n'ofuuka n'akyemalira nga gwe olaba nti buli kimu osobola okubeera nti okiyingiramu. Yes abaana bano oba obazaala era oba osobola okwogera buli ky'oba oyagadde naye otunga ku mumwa gwo olw'okuba ekitiibwa kyo ky'oyagala okubeera ng'okola ki nga weesigaliza. So ŋŋenda kukugamba nti gwe mukwano gwange ali eyo weewe nnyo ekitiibwa nti buli lw'onookeera ne weewe ekitiibwa n'abakwetoolodde bagenda kubeera nga bakuwa ekitiibwa. Naye nga sinaba kubeera nti ŋŋenda ku nsonga endala kansooka okukwanirizaako ogamba otya osibye otya omulungi akyekuumidde ku Museenene wa Nnyana Ayugi Media. So kompeere vidiyo ka like bw'oba obadde tonnaba ku likinga ate era ne mu komenti muno nno mmwe tuteeseza tukubaganya ku birowoozo ku customer care asangibwa ali ku Trust Films ate era teweerabira nti mu ngeri y'emu customer care nnaku za mwezi 2-5 ku Krismasi Maria Fre Masaka ku Boxing Day nga 2-6 New Club Obligato ate era nga tufundikira mwaka 3 munange kunana hotel erukaya hatera tusembere ku Eden City emityano lono nga tuyingira ki nga tuyingira omwaka gwe wenna abadde alina byogamba nti nkugamba nti ezennaku zibawe luteke wabbali jangu tubeerewo jangu tunyumirwe tutambulire wamu ne Aromantic Entertainment atera nawe heyetaaga okubeera nti oyina embaga graduation pate mukolo ki kwegamba birthday gwe as long as oyina omukolo please genda okwatagane n'aba Trust Events buli kimu bagenda kubanga bakikola ki bakikumalira kubanga buli kimu bo bajira ddala na full package nga tewali kyewekwasa tewali kyoyagala kirala kuva eri bali. So nti beekwate togenda kubeera nga tuwejjusa kubanga bo beebeesigwa nga tuzzeeyo katono nnyo mu ddakiika ng'emu ku mulamwa gwaffe gwali eyo mukwano gwange ekitiibwa okyewa gwali eyo mukwano gwange bwe bakulaba bayaayaana nti gundi wuyaze oba bwe bakulaba bawanda lulusu nti o anti kaleese anti kamulamu kazze keewuuba kakati kaleese ebigambo kakati kazze kutabula kakati kalabika kalinayo bye kayiyizza gwe buli we bakulaba bakwaniriza nti senga wuyaze bakwaniriza nti nazaala wuyaze bakwaniriza nti sezaala wuyaze oba bayogera bwogezi nga balabira ddala nti bafunye omugugu bafunye ekintu ekinene mu maka gaabwe. So ndi ending up ngompako kundowoozayo awo wansi mu comment section. Sijja kwogera bingi njagala tufundikirire wano naye nga seerabira kukwebaza gwe mukwano heya subscribing wamu n'okutumirako bahasola zimwena nti mugamba mutya emirimu gitambula gitya kansuubire nti gitambula bulungi maridadi balabala kale kankome wano mbagambe nti atakuumira mpeera abeere ng'abankuumira mubeere bulungi bye bye nate tubeere nga tusisinkana olundi.